obulamu obukyuka ebintu bingi bikyuka. Abayimbi bangi ba upcoming batandika bali bubi, batandika baavu nnyo, batandika tebalina bwe bali era batandika beeyiya bweyiya. Lwaki nkyogedde ekyo? Nkyogera nti beesingira ku bayimbi nga Azabu. Azabu n'abayimbi bala bangi mbala bebazze nga bali bubi nnyo, balutalutalo yajja ng'omutekako ennyaanya omutekawo embwa n'emulyako ennyaanya naye ssebo kati embwa emulya mulamba. Kakati Azabu ono yajja n'atukubira ennyimba nga 0 feet 10 n'ezisigadde n'atrendingirawo. Omwana ajja ne African percussion. Bwe njogera percussion ntegeeza egyo emiziki gya Africa, African rhythm gye muwulira mu nnyimba z'ayimba. Ze nnyimba z'ayimba nakupenda mu low feet. Percussion wanyuma nnyo yaleeta style ya music nga yanjawulo. And people loved it so much because yayimbirako mu kika, yaliko mundere ate atudde nnyo nga kitwa kikuba. Kati omwana ono bw'ajja abantu fo ky'okuwera okaminga music we basooka kuwera okaminga bino wammanga bw'alinga basajja mbutombo hicho nikichugumikiriza ni badda kunyamba ye ni bajerega nacho nikichugumikiriza ni badda kumanyoge dental formula ye omanyi kubachala amanyo smile ya amanyi nyo kati mwami omwalo nabadenga na obunyo nga bwabitundwe ngira ina gaps nyeji manyoge nga bagasit sinika bwat no fht bwa nga galibe gatigali mu social distancing mpola mpola. So omwalo no naguma na habere abafanzi wanga mkuru kutama nyo Azabu ya amanyo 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 amanyo. Na ye finally Swangs Avenue team yemtwala lokubati mwana force superstar baso bodo kubanga bamukwata ne bamutwala bamuterese dental formula era ne bamutwala bulambirira paka kudwaliro ne bamukolako teeth surgery ebagenze ne bamukolako teeth surgery kwe kulongosa amanyoge ne gabera gagali very very clear oba mfuna bulungi nyo ne bagatereza very clear n'asobola okubanga mwana muwala ono adda ku mulembe era ebugenza okuzibira akawungezi asobola okubanga akwata ebifaananyi abitula ku social media accounts ze bwatyo nabanga ekintu akituyirayo ate ne tubanga twongera okumusima. Amanyoge gemulabako gona gaps bazigapinze social distancing zineza COVID-19 tezikyalimu mu manyoge n'asobola okubanga bagasi ne gafaanana g'abakyala era bwatyo ekiwere kimutima wa obulungi bw'okwongera okweyoleka okubeera nti amanyoge gali mabanga munanga asobola okubanga bagagatta omanyi mireka notaiza kulona ngo ina byonna bwakulona nga buti kweri obeerobera na butini bwebuti bwakutola ngo oli musajja muneno oli muwagufu oyinza okwesanga wayo ina weti bwakutonda nga oli beauty face akabina olusite kuba bingi nnyo akatondo no byatateka ku bantu whereby abantu balina their shortcomings oli abeeronga beautiful nenga kano katunya akamujja. So sometimes we need to be, we need to be proud of ourselves. Okulabi kanti tusobola okubeerawo nesobola okuba nga tu survivinga ate ntuba nga tuwangaza ebintu byaffe. Kale nno mwana muwala oyo amanyo bagatereezezza era ennaku nebanga ebadde muyonko obutaaba nga bafaani buli kaseera bamulangira amanyo. Bafaanizi bano balangira omuntu omu kubawonawona ne bafaanizi bamuyita mwana muwala Chosen Becky. Bamuvume nyindo bwe mulinga ekitebe ky'eggaali enkya n'eggulo era kati ennyindo ye yatuuka n'aguma n'asala wakkirize nti munanga ennyindo ye talina kyagikolera tagikendezi tagikole ki. Omulala asinga obubonaabona ye Vinka, oyo bamugyako ddala erinnya ly'okubeera Miss bamuyita Mr. Vinka naye naye yatuuka n'akkiriza n'aguma n'amanya talina waakuddukira alina okusigaza ebyo byalina n'asobola okuba ng'abeerawo. People like Kapere bamuvuma olw'enkula ye basebabi bangi abayimbi nabo bajerega okitegera naye oba oli beautiful oti era balonda yo akantu agaa naye wano wabula kyusa mbwoti oba okitegera. So oluusi munange nabagambye nti kalonda wabakutoze nga bw'oli okutenda kyakukola ate eriyo ebitundu ku mibiri by'omuntu byatakyusa ng'olina okuguma n'obeera nakyo nga Katonda bwe yakikuwa. Kale nno ebyo byebyo ku saidi yaabo mwebale nnyo okubanga mutugoberera nze wasomanyo kansobire muli bulungi.